Abalunzi n'abasuubuzi b'ebisolo mu ggombolola y'ekitenga mu disitulikiti y'e Mubende bakuba gudiikudde ng'obutale bw'ebisolo buguddwawo. Kyatukosa olw'ensonga nti ente ze twali tusala zaakendeera obungi, ezifuuka ntono, ennoonya yaazo yafuuka nzibu. Tubadde tukuba amasimu nga tukubira abasuubuzi owaayo oyinayo ente oba nabo okutunoonya. Kyokka agamu ku mateeka agateekeddwawo gabeeraliikirizza kubanga mazibu ga kutuukiriza. Katale kati kubanga kalina perimeter fencing kasibe. Then nga mulimu ne compartments kubanga farmer wajja ku ente ng'ono nabosi atwala ente ssatu nga bamuteeka mu kifo ekikye naye ng'ekikulu mu katale mulimu nda buli kubanga alina okunaaba ebigere n'ente ezi bwe zinaabira tulina okuba nakyo. Trader ni yennyini abayingira mu butale muno bateeka okubanga bamanyiddwa abalina ne license so roba tracking agyavudde abantu bamala gati bajja kukkiriza buli musuubuzi ayingira mu katale kuno. Then n'ekirala tubatwetaaza loading ramp. Nzija ne mukwano gwange ajja okuntunulira ku kintu kyange kyeyagala okugula. Mugobe tutoyingirayo bajja kutulakinga. Wamunayinafe abasuubuzi ogenda n'ogula ku mulunzi. Naye n'ofuna chance n'ofuna ate omulunzi omulala ze mu katale. N'omuguza ku bbeeyi ate gwe gy'otaaguze n'osobola okubanga ofuniddemu awo ate mu katale wennyini nga tovudde nawo. Bano balaajana n'olw'ebbeeyi y'ente eyeekanamye okuva ku balunzi. Ekiseera kye bamaze ng'obutale buggale ssaako n'obubbi bwazo okweyongera. Baagala gavumenti ebazimbire lufula ez'omulembe bakendeeze ku bisale by'okutambuza ente okuzituusa gye zibaagirwa. Ng'ogenze mu balunzi bennyini bbeeyi tekola ki? Tetereera nga w'obadde oyagadde. Naye bw'ogenda mu katale otereeza bbeeyi yo. Oyinza okulambuza ku bantu omu, babiri, basatu, bana, owokuna n'atuuka n'ono gwasookeddeko oluse n'akuyita. Why must we be still carrying live animals to Kampala, taking cow dung to Kampala really, in this age? Why don't we have standard abattoirs in every location? Okusinziira ku akulira abasawo b'ebisolo mu disitulikiti y'e Mubende, Dr. James Sematimba, okusomesa abalunzi n'abakinjaji ku mateeka amapya kwatandise dda okulaba ng'obutale buddamu okuggulwa. Sematimba akalambidde nti agamu ku mateeka gano siga kukkiriza muntu yenna atali musuubuzi kulinnya mu butale okusobola okwewala omujjuzo. Mubende erina obutale bw'ente busatu okuli Butawaata, Kisenyi ne Bageza.